Nansana, yemoku munisipali ziri kukingizize chivuga Kampala, ilabanji kwa menye bw’amateeka betanira nye chitundu chino. Choka ichisingo kwenye mizagwe muendo kwa basirikalo mtono daloguli mchitundu chino. Eche yonge dokuwe chanya, bachala chimpa debano okutigomya Abatuuze. Nga webagala, Abatuuze abasoba mu 13 beba wangali ya muzoni ya Nansana East 2B. Munisipali ya Nansana, wabula ngabano Basuula kubunkenke olwaba Babbi okufuula chitundu chabwe entabiro y’obumenyi bw’amateeka. Nga kati, Babbasuza bakukuna denga lumonde mchikata. Ndaba kirano okumachanga bajja bakaba biyeko pichiza abwe kusawa 12 twagala security bereko waneno matovu joni yomukwa ababbi bwake ebintu byabwe oluvanyuma lwa Babbi okukuba ekituli mu dduuka ali eritunda ebyamasanyalaze eruka kananga bakulise n'ebintu ebibalirirwamu obukadde busatu endo kudderibwe enti nga ndaba bajjeeko bati nga bayingidde keberanga bayina bibatutte ebisoboka ebisobola situkama ngu kube kufuluzo za abalemerera matovu siye yeka eyakatwalibwako ebyebakyala kyempadde bano nga waliwo n'abatuuze abalala ababbibwako ebyabwe era bano batutegeezezza nti bali ku bunkenke obutagambika olw'abakyala kyempadde bano okubasuza nga bakukunadde nga lumonde mu bikata kyokka nga n'emisana basiba Ababatigomya nabadde nzira ewaka n'ensango muyeye n'anyimiriza na ngamba gwe wayuzize kanzu yange njagala onsasule kanzu ne mugaza ekanzu najiuza na kusanze wambu wanko na kono kola chi nonjiuze kanzu nyamuka katu wadote sa tukole tutia na ngamba mpayo mtuwaro nkole chi nchivemu ruamu wadomu mtuwaro ni wanku bebi konde wanga otunu ila ngeji wa bama inakuzino basi mama yumba bagirama batu wa guru kugamba tuna novu pikati obwa boda boda teka tibuli rampant nyo Embeera eno gye waliriza abakulembeze mu kitundu kino nga bakulembeddwamu atwala ebyokwerinda mu zooni eno eya Nansana East 2B Bumpenjero Naudi okusawa emisanvu kiyite road block webeekenneenyeza Abatuuze n'abatali Batuuze mu kitundu kyabwe. Kati ng'omuntu okujja mu kitundu kyaffe n'okubeera n'ebintu ebikwogerako omuli ekadi yaffe y'ekyalo. Ati si tuba tonaba kugifuna, abantu baffe batuwasiriza security. Ola lisiiti eno, batuwasiriza security. Olina okubeera ne kalisiiti kano. Kwa bibiri bojja mu kitundu nga tulina kochimu kuchonna kutuba Mutuuze wa Nansana East 2B. Wetutuukidde ku misanvu gino tusanze abatwala ebyokwenda mu kitundu kino basimbiza layini Abatuuze abadde bava okukola era buli abadde alina kadda y'ekyalo giyita endaga kyalo y'abadde akkirizibwa okuyitawo era ng'abadde tagirina abadde alagibwa okugisasula. Tuli Mutuuze ogirodda wali Omutuuze ayita wano y'oyo alina ebimukola ki? Abakulembeze bano era basalawo okwekolamu omulimu ne bagula ebitala by'oku nguudo ne babiteeka awali enfu Ababbi we beegiriisiza. Amatala gunago gayongera okugobako ku baki ku bamenyi b'amateeka naye ate abakulembeze baffe abamu ne ba defenses abamu tebakola. Mukola omulimu guno ogw'okulawuna ekyalo mu budde obw'ekiro musasula ensimbi okuva mu Batuuze. Tusasula akasente akatono akava mu Batuuze. Nenze nga mbadde nsaba gavumenti yanitufuddeko nga ba defense b'ekitundu. Kubanga tukola omulimu munene naye nga tetufunayo kusiimibwa tukoma kubeera mu likodi za bitabo. Lameka Mulambuzi Ssegembe amyuka ssentebe w'ekyalo kino agamba nti obumenyi bw'amateeka n'okusingira ddala obubbi bweyongedde nnyo mu kitundu kyabwe nga buli lunaku bafuna emisango egisoba mu esatu nga Abatuuze baabwe babbiddwako ebintu. Abaana abakuuma abantu okubayimirizaawo difensi yafe alwana nnyo okulaba nga amobilizinga okuraisinga sente z'abo abaana era nyongera okukkaatiriza Abatuuze okulaba nga twongeramu amaanyi. Lameka embeera eno agitadde nnyo ku balandiroodi abaleeta abantu mu kitundu kyabwe nga tebategeezezzaako ku bakulembeze baabwe. Okukubiriza abantu okulaba nga bafuna identity cards zaffe bafune ebibogerako atujja kumanyira ddala nti tulina Abatuuze abatuufu. Enkola y'ekyalo kino eyolekedde okutwalibwa mu lukiiko lwa kanso lifuuka etteeka mu munisipaali eno. So okulaba nga poliisi eziyisibwa okulaba nti defense kuba omulimu gw'okola ekyamazima gwa ttendo era nsaba ogwongerayo ne ba defense banno. Omukubiriza w'olukiiko lwa munisipaali y'e Nansana Hamza Kasozi agamba nti olw'omuwendo gw'abakuumaddembe mu munisipaali eno okubeera omutono ddala kiwadde abamenyi b'amateeka omwagaanya okutigomya Abatuuze baabwe. Nga okulwanyisa obubbi olaba babba mu Kampala wo makati ewa DCCPS ewali zikizi iso zaani n'atolo wano Nansana ewali kaditaaki akamu akalika abasirikale kumpi balinganga basatu bana. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango agamba nti poliisi ekola butaweera okulwanyisa obumenyi bw'amateeka obukudde ejjembe mu munisipaali y'e Nansana. Tukola butaweera okulaba nti tulwanyisa abo bonna abanyigira mu bintu bimenya amateeka
okuba kumenya mayumba naku zino tukolera wamu n'abamagye tukola butaweera okurawuna ebitundu ebyanjawulo wano mu Kampala n'emirano. Paul Bakabulindi, BBS Terefayina, Ageesigika. Ekyekama 12 musa.